Yes, alive at BK Media Promotions. Luno luzzi. Eh, luzzi luli wano ku kyalo Gayaza. Gayaza wano Wakiso district kumpi ne Kampala wano. Eh, oluzzi olw'enkoma obadde olumanyi oba tolumanyi zino ze bayita enkoma. Eh. Luzzi lwa mazzi mayonjo bulungi, mazzi mayonjo abatuuze bonna kwe bakima amazzi eeh lunyirira luzzi lwa nsulo. Kati zino enkoma ze nakulaze kw'ofukamira bw'oti n'obbika ekidomola mu mazzi. Eeh Abiike Media Promotions, obbika ekidomola mu mazzi n'osena amazzi bulungi. Bwe kijjula ah, ng'okiggyayo. Eh. So luliko n'amazzi we gakulukutira era gakulukuta bulungi ne gagenda. Ah, luzzi luyonjo bulungi baalulima. Abiike Media Promotions, oluzzi lw'enkoma olumanyi oba tolumanyi? Eh. Zino nno gyeziri enzizi tukyazikimako amazzi. Abiike Media Promotions.